Hello guys, Msibire mutya kansube muri bulungi mwebale mwenna ebyokunywera kuno mu VIB'Z mwebale kusharinga mwebale commentinga mwebale kuba video zange likes. So olunaku lwa leero bamikwano leero ndemye Banange Kano Kamanyiro naye kyenebuuza oba batumanyiira lwakkala okugamba tuli baddugavu ensonga lwaki batumanyiira Banange Kano Kamanyiro. Leero muwala w'omuzeeyi yazze n'omukozi we kyokka no kano akakozi bwe kaba katuuse wano tekalina mulimu gwe kakola, keebaka bwe kakoowa ne kazuukuka oba oluusi bakazuukusa buzuukusa okitegeera ne bakayita zuukuka omwana azuukuse bwe bityo bwe kamala ozuukuka ate abeeno banaaba nako keeru tekanaaba kalinga bano ne keezinga awo. Kati nze naakedde ku makya mbubaze ssaawa 9 gwa kiro nze nabadde mu kisenge kyange oludde nange namanyiira n'obwenva mu ffumbiro ssaawa 7 neebaka ku 9 sooka nembeera ku ssimu yange bwe zituuka ssaawa 9 nensabayo ebigambo byange 2-3 ng'awo neebaka. So bwe nazuukuse ku makya nga simanyi nti abagenyi balumbye dda ntuuka waggulu ngenda okulongoosa ntuuka ensanga buli wantu wentuuka eno beebaseeyo eri beebaseeyo kye naakoze ne nfuluma ebweru ne mbaako bye ntereezaayo eyo nemala ne ngamba kanzire wansi we mba ntandikira okulongoosa kubanga bano sijja mmanya oba bagenda zuuka ssaawa mmeka oba banaakola batya mu ddiiro batuddemu eri beebaseeyo ngamba kanzire wansi nenzira wansi nenkola emirimu gyange. Kati naabadde nzirayo okunona mashini kati bwe natuuseeyo nensanga maama ng'amaze okwambala afuluma ate n'akakozi nga kamaze ozuukuka n'aŋŋamba mbu nkakola ebyokunywera ku caayi bannange nga naatunudde omukazi nengamba oba ono muddemu ki nanoonyeza ekyokumuddamu imagine ne kimbula kubanga kali kabadde kayimiridde ku sinki nga kali mu kunaaba kati n'omukadde we yabadde awo ng'ayimiridde kati nze nga mpitawo nga ngenda mu kiyuga okukyusa amazzi mu mashini eyoza engoye kati we kuŋŋamba mbu omukolera ekyokunywera ku caayi kyokka no nga nze gwagamba n'atandise dde okukola kyokka no sinaba kunywa caayi mukitegeera kale nze nakimanyiira bwe mba nga sinaba kukola situula kunywa caayi kyankuliramu era bwe ntyo bwe ndi nsooka kukolayo omulimu nenkola ki awo nentuula nenywa caayi kubanga nsookera waggulu nendongoosa waggulu eyo yonna bwemala nga ntuula nenywa caayi wange bwemala omunywa awo nenjoza ebintu ebiri mu sinki nekkirira nentandika ku siteepu endala naye namukubye eriiso eryo kubanga nze nyina ekyokulwanyisa kyange nga liiso nze ndwanyisa maaso naye ogamba beeno oba mbayite ntya mukama nsaasire tebategeera n'obwomukubisa eriiso n'obwolukanula bwoti tasobola kutegeera ki kyobadde omutegeeza asigala ng'alibunga $1 awo mukubye eriiso eryo limu nempitawo nengenda mu kiyigo muzeemu kale nemugamba nti ye ngenda kikola naye abadde akyayimiriddewo awo nemulaga nti nkwata amashini ekkirira nze nzira emirimu gyange bw'aba ayagala mukolere ekyokulya ndinde we neerowooleza okunywa caayi ngenda kutuula nkole ki mukolere n'ekiki naye nakyo mbadde sigenda kikola kubanga oba ngambe nti kalina n'ettima simanyi kubanga bwe kabeera wano tekasobola wadde n'obwebajiiko nga kagirabawo tekasobola gikwatako mu kajoozi newe yasuze tasobola kugamba nti kankeere ku makya nange nkwate mashini mpiseewo wano kapeti mpiseewo ogundi mashini nedda kyokka nonze ndi mu mirimu gyange ndi mu kwoza ndi mu kusiimuula
mukama we agenda zuukuka asabe nze ekyokunywa asabe nze ekyokulya nkolere omukozi nkolere ne mukama we mulaba akajoogo oba batujooga lwakala nze simanyi kubanga ko keeru kasomaaliya ningamba oba bakalaba lwa butono kati nze bandaba lwa mubiri munene kyokka n'omwezi bwe guggwako ffenna tusaba fuluusi lwaki aba amanyiira era nganye ebibikola nenzira mirimu gyange ngenza okutuukayo nga kamaze dda okubyekolera ndowooza nako kakitegedde kamaze dda obikola ne kanywa caayi ne kamala onywa caayi era n'atuusa emufumbiro nga kayingiza ekikopo n'essuwaani era kakutte ekikopo kyako n'essuwaani ne kabyoza naye ebintu ebyabadde mu sinki bamikwano kyokka no nga be babiriiriddeko ndowooza bwe batuuse ne babafumbira caayi biki biki ebyo lyabibuuse n'ayitawo n'agenda n'adda mu kisenge n'adda ku ssimu ye era n'essaawa zino ali ku ssimu ye ndi wano neetala ndi eno ndi eri kyokka no naye nga mukozi naye bangamba nze mukola ekyokulya abaali bandabyeko nze siri muntu wa ttima nsobola naye nsobola ku muntu gwemanyi nti ndi wano okukolera ekyokulya naawe osiimuddeko wali oba oyozeza ku masuwaani mukitegeera nsobola naye ate nkolera omuntu atasobola wadde kwoza ekikopo wadde essuwaani ozze ne mukama wo naye atudde alidde bamufumbidde naye tosobola kugamba nti kamwoleze nabo bennyini tebasobola kwogera mugamba nti yoza ku bintu bino tebasobola basirika busirisi kyokka nno nze bwenva wano ova eno nga weetaze okoze emirimu okoze guli mugenda kukyala eri olugendo luwanvu mumanyi kilomitaazi 365 n'otuula mu mmotoka kwolwo olugendo lwonna ovudde eno ng'okola emirimu bo baba bamaze okwambala gw'oluusi ng'olina by'omaliriza ng'olya bakuyita yanguwa n'ebintu ebimu n'otuuka n'obyerabira juzi neerabira wano essimu yange mukitegeera otuuka eri oba akatuuka nga bagamba mbusooka oyingira mu ffumbiro yoze ku bintu biri okooye tonaba kutuula kyokka nooba oluusi batuuseeyo ne basangayo bwokunywa bwabwe babutegese dda ne bayingira ne batuula ne badda byokunywa kyokka nno gwe tebakuwadde yadde akacupa k'amazzi n'odda mu bintu n'oyoza okooye n'ogattako olugendo n'ogattako ogamba nti bangambye ebintu n'odda mu bintu n'oyoza kyokka nno ye tebanaawadde mugambayo ekintu oba bandaba lwa mubiri simanyi naye mukama katonda yekaba nze ebyo oluusi mbiraba bulabi ne biyita ne neesekeramu oba okusimayiringa nensimayiringamu oba okukuba eriiso lyange nze omwana yangamba nze nyina amaaso agavuma nengamba nze mbasivuma naye ekintu bwe kimpitirirako nange nyina nga bwe nkyusamu eriiso ne nkutunuulira n'ogamba nkuvumye Banange ba mikwano leero mbawadde olugambo munansonyiwa naye mbaagaliza ekisiibo ekirungi mugume emirimu gy'ekisiibo gitandise mpulira buli omu akuba emiranga emirimu gy'ekisiibo mugume mwe abakyali bapya bagenda okulaba ekisiibo ky'omwaka guno mbasabira buwanguzi naye ekisiibo kyo si kyangu nga bw'okiwulira so mbagala nnyo bamikwano atakuumira mpeera bankuumire mbeere bulungi mweraba